Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwa abooluganda. Leero nzize okugabana nammwe ku bantu be tutambula nabo, how the groups of people that we work with or we move with, walk with the wise. So Proverbs chapter 13 verse 20, engero essula 13 olwa 20 egamba bweti, otambulanga n'abantu ab'amagezi naawe oliba n'amagezi, kubanga munnaabwe w'abasirusiru alibalagalwa. So abantu ab'amagezi tekitegeeza kutambula n'abantu nga mwekutte ku mikono oba nga nkumanyi. Okutambula n'abantu ab'amagezi osobola okubeera n'omuntu nga takumanyi naye nga gw'omumanyi, omufollowinga, he inspires you, omugoberera. So examples of abantu ab'amagezi be tulina, waliwo spiritual leaders, political leaders, abakulembeze b'amadiini, bazadde baffe, mikwano gyaffe, bantu bannaffe bennyini be tubeera nabo. So tambulanga n'abantu abakwongerako, because you are a product of the people whom you work with. The Bible says that do not be deceived, evil company corrupts good habits or good morals. So embulira bw'oyita naye nkubuulira empisa ze, bajjajjaffe balugera. So number one mu bantu ab'amagezi be tutambula nabo, God and parents, Katonda n'abazadde bo. Bano bo it is not a choice, si gwe yeesalirawo Katonda kyagenda okutonda, bazadde kyaba n'akuzaala. Because the Bible says in the book of Psalms chapter 139 verse 13 that you are fearfully and wonderfully made by God. So yatumanya nga tannatulekana mu mbuto z'abanyaffe, Jeremiah chapter 1 verse 5. So tolina kwemulugunya ku Katonda, tolina kwemulugunya ku bazadde kyabakutonda. Amagezi gaabwe go gali mu kutonda, as long as tebajja mu lubuto naye babeera tebasobodde kulabirira. Togamba nti bikyate basiru, gega amagezi gaabwe gakumanyi, babanga obusobozi tebwaliwo. So if you don't come from a rich family, then a rich family must come from you. Being born poor is not your mistake, but dying poor, you just decide. Gwasalawo obulamu bw'ogenda okubeeramu n'ozuukuka mangu. Gy'enjiri gye nabagambako, okumanya kikyoli, n'omanya kikyoli, n'omanya ennaku yo, n'otandika ne weezuula, n'otandika okukola. So every family has a person who breaks the chains of poverty. Buli family ebaako n'omwana azaalibwa ng'agenda okumenyaabo ebyo ebyalema bakadde be okuyitako. So nkusabira kikubeereko mu linnya lya Yesu, muganda wange ali ku njiri eno, kikubeereko mu linnya lya Yesu. So amagezi ate tebagoogera, amagezi galabikiramu ebyo by'okoze. Kuba bw'oba tolina by'okoze by'olaga biva mu magezi g'oyogera, amagezi gafuuka lugezigezi. Kwe okweragiriza nti kola bw'oti kola bw'oti, kyokka nga gwe kyakulema okukola. Kati abazungu bagamba do as I say but not as I do, oba weekiri. Naye for me nze ate yo saying sigirabamu. Lwaki ate oyogera ekintu ky'otakola? Nammwe mukitunule mwetudibetingemu. So wisdom is the ability to make something tangible. Yohanesi nga wokamula omubisi gw'enjuki, bino omubisi gwe bakamula mu ssubi ne banyiga gundi ebyo. Kale saakulira nnyo mu kyalo, obulamu sibumanyi nnyo, naye ebyo ebintu ndowooza mubimanyi. Bye bakamula omubisi n'essubi ne bakamula ne bajjamu omwenge ne basogola ebyo bwe bityo. So gwe amagezi kyekyo ekivaamu mu mubiri byakamudde gwe mubisi. So ge amagezi, kuba ge gali amagezi. Naye kati obanga oyogera bwogezi bakolayo bati lugezigezi kati lwe twogerako. So number two, the group of people that we move with, it is you yourself. Ye gwe kennyini, your self identity should be yourself. Wetambulanga nawe kennyini, teweerekangayo. Empisa yo nayo nkulu nnyo. Gwe kikyolina munda, what's your character? Bagamba mbulira bw'oyita naye nkubulira empisa ye oba empisa yo, nate gwe kikyolina. So love, olina okweyagala, because when you love yourself, others will love you. If you don't love yourself, era nabo tebajja kwagala. Era enjiri yange era gye nababuulirako ebyokwekkiriza n'okwekkiririzaamu. Bw'oba tewekkiriza teri agenda kukkiriza, bw'oba tewekkiririzaamu teri agenda kukkiririzaamu. Era ne bano abakola plastic surgeries,
waliyo omusajja nga ye bwakulaba ng'olina akabina keeko katini tosaana kwongerako nga ye bwakulaba ajja kugamba mukama ono bulijjo gwe njagala. So wekkirize kubanga omuntu omubi era naye amala n'afuna abamwagala ye kasita yekkiriza. So it's not all about that. Katonda yamanya kye nabagambye alina ensonga lwaki yakikuteeka ku mubiri gwe. Yeri enjiri gye twasookerako, accepting who you are. Enjawulo ya Michael Jackson n'oli omusajja gwe bayita Nick Vujicic omulema. Michael Jackson yeegaana ye kikyali ne yeefumba mu kyuma, naye ate ono ye Nick Vujicic omusajja omulema ye yakkiriza kikyali ekyokulwanyisa sitaani yamuteekako disability n'ate gye n'agikwesa nga kyakulwanyisa n'amukuba. Disability is not inability. So you should note that. So abamu beebuuza ate otambula nawe gwe kennyini batya waliwo omusajja gwe bayita inamaani mu nda yaffe. Kanfugereze ku eggi libamu parts 3, ekikuta ky'osusaako n'ekintu ekyeru n'enjuba ate gye muyita enjuba. So naffe era bwe tuli missing out something, olekayo ekimu it is a disservice, it is a disaster to yourself. So omwoyo gwo, omubiri n'endowooza yo byebyo, so byonna birina kubeera wamu. So group number 3, one family friend, omuntu asinga okutegeera mu beekika, kuba mu beekika baba baganda bo, bazadde bo, basenga bo, naye mubaamu asinga okutegeera kuba mu maka wabawo omwana ng'ategeera muzadde we, beetegeera ne bwe mubeera bangi batya naye wabawo gundi nga bo kale omuzadde amwanguyira, kyekyo mugamba ye maama nsinga kwagala oli, no kale baba beetegeera abawo bondi. So number 4, tudda ku number 3, number 5 for the agement. Agement oyo pia ono gwe wogerako mu ngero essuula 18 olusembayo Proverbs 18:24 that omuntu aleeta emikwano emingi yeeretera okuzikirira, naye wabaawo obw'omukwano yeegatta okusinga obw'oluganda, eyo ono peer. So obiranga n'abantu abali mu age bracket yemu naawe, kubanga ng'ate alina ku magezi gwe mukkiriziganya, gwe muteesagana, nga mukwatagana, nga mulina ebintu byerimu ebiruubirirwa bye bimu ate ebibongera mu maaso, obulamu bwa kubalansinga. Ate still olina okutambula n'abantu abakulu abakusingako abalina bye bakozeewo, ate tolina kukyenyumirizamu. Nze sibeera na bwana butoototo biki, abaana boyita abatoototo nga ba agement bo be bakuwa amaanyi, be bakwencouraginga okusobola okubaako kyokola. Bali just tubayigirako kuba baba balina bye batusinzeeko nti eriiso ly'omukula waddugala weebalaba. So bwe kibeera tolina kubeegobako bonna. So ono agement wo aba tasobola kulekerera. Number 5, wabeera na visions and actions, ng'omuntu tomulaba osobola okuba ng'omumanyi nga naye akumanyi. Yoli era be bantu abakulu be twogeddeko wali waggulu. So abeera ye akumanyi oba nga takumanyi naye ng'omwegomba byakola. So ate you should also know nti waliwo difference though there is covet and admire, n'ate byonna mu Luganda bitegeeza kintu kye kimu. So okwegomba, the one I'm talking about, the Bible even says it in the book of Exodus chapter 20 verse 12. No, you should not covet your neighbor's house. So covet is desire of possession with enviously. Ne admire ekintu ekyo okyegomba n'okikolerera naawe obe nakyo, naye wano okwegomba covet, kwegomba kintu ky'oli kiveeyo ate kidde gy'oli ate ng'ekyo kiba kibi. So number 6, it is the role model, omuntu bano abatu inspiringa, tugeze n'ogamba Chameleone mwegomba, negomba nga Pastor Bugingo, negomba ono omuyimbi bw'ati, negomba ono gundi ne bw'ati, takumanyi naye gwe kale era omugoberera omumanyi. So ekisembereyo ddala ekikulu, media, the 3 important things about the media. It is to inform us, to educate us, and to entertain. Okutusomesa, okutuyigiriza, n'okutusanyusa. So ebizimba ebimenya oba ebisimba obulamu biri bisatu byolaba, byowulira ne byosoma.
so media bwetakuzimba ekumenya bumenya ekuzikiriza so salawo omukutu gw'ebyempuliziganya gonabeerako gonagoberera Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga abagamba social media kyosigirako kyokungula so kati nze namuganda wange akola furniture naye afuna abaguzi online apostinga ebifaananyi ku Facebook naye juzi yafuna omuguzi najja namugamba nkolera ekyo ekitanda kye bapostinze namusindikira sente namuwako deposit kati era bizinesi ze ezimu azikolera online kyekyo so Mukama waffe abawe omukisa era mweyongere okubeera obulungi mu linnya lya Yesu Kristo. Amen.